Ate mwatu ye eyaliko mbega wa jeno yoweri tibabura Museveni avude yona abangate ayasa Ebyama. Omukulu avude yona ategeza nti Bobi waini byona abikole na echa hino kumanya tiesa wazino tibabura siya atwala egwanga eria Uganda wabula okujako mtabaniwe amanyidwa nga Muhoozi Kainerugaba erecho mmoja kubwa kubwa kubera nti yabadde akulira land forces nomuteeka ku kifo ekya bwa generali ate mwatu yabadde amuyambye buyambi okubanga ate amwanguyiza ekikolwa nga kino ate ku mukutu PROJOURN media tuba tuyingiddewo kubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga lya tu Uganda nagamba video soka nojilikinga ate wabumaze nobanga ojulira mpaka lwegwako olwo no commentinga endowooza yo. Ate mwatu mbega omukambwe ategera ebya security ya mawanga na dala aga East Africa chadachi avudeyo na sekerera na dala banna Uganda na dala abechibina echa NUP echa Bobi Wine. Mumbereyo omukulu ono avudeyo na gama nti abalowooza nti Museveni okuja Muhoozi kubudumizi wa maje ago kutaka ya musiza dala na okumujamu obwesige olwengeri gya kwatamu ensonga zenkolagana ya mawanga omuli Uganda na mawanga agebweru ona avuddeyo natubulira nti tibuhabura yasanyukidde nnyo ekyakoleddwa mutabani we waddenga yakikoze mu ngeri etabadde ya kisajja kikulu wabula yasobodde okumuzulira naddala n'okumuzibula amaaso ku lukwe lw'abazungu abagala okuwamba nga yensonga lwaki yamwongedde obuyinza n'ebitiibwa n'amussa ku kifo ekyokubeera jeno omujjuvu. Era mbega akakasizza nti jeno Yoweri Tibuhaburwa Museveni yabadde tasobola kuleka Muhoozi ku budomizi bwejje ery'okuttaka ate ng'amuwadde ekitiibwa kya generali ekyenkanaana omuduumizi w'amagye gonna omukulu amanyiddwa nga Wilson Mbadi nga y'ensonga lwaki yamugyewo n'amulekera omulimu ogw'okuwabula ku bikwata naddala ku bikwekweto eby'enjawulo eri pulezidenti essaawa zino eyeyita ow'eggwanga erya Uganda. Mbega ono atubulidde nti Museveni omukulu ono jeno Muhoozi yagobye mugobe singa omuyiggo ku bannamagye n'abanene bwe bwakwatagananga okuli omukulu bwe twalabako ensonga z'omukulu Kaihura ne basajja be okwali Mohanji eyali adumira Flying Squad n'omukulu amanyiddwa nga Nixon agasirye n'abalala. Omukulu ono mbega akakasizza omanyi story eno eri lupapula olumanyiddwa nga ono bwino mwengezaako kubanga ngisoma. Mu mbeera eyo okusinziira ku mukulu ono mbega kigambibwa okuba nti singa Tibuhaburwa yagobye mutabani bwe emisinde singa ate mwatu wandibaddewo ensasagge bonna bamwetoolodde yandigezaako kubanga ate abakwata bubi nnyo okwali otujjukira ffenna embeera yaliwo ku Kaihura bonna abasajja abaamukoleranga omwali aba Flying Squad bonna abasajja baabayoola era bonna bakwatibwa kwotaddate ne mukama waabwe naye ekikolo ekyokuba nti Tibuhaburwa yasalawo na promoting mutabani we kiragira ddala nti ate ye yasanyuka olw'ebyo bye yakola n'ebigambo bye yayogerera naddala bannakenya naddala ebyo ebintu byonna byazze akola ku mukutu ogwa Twitter kyamwanguyira bwanguyira okubanga ate amwongeza eddala n'okumujja ku kifo ekyokubeera nti yali commander wa land forces oba magye ag'okuttaka. Era mu mbeera eyo okuleeta omukulu jeno amanyiddwa nga Kayanja Muhanga kigambibwa okuba nti omuduumizi ono ow'amagye ag'okuttaka essaawa zino kigambibwa okuba nti ye nga ye ne Muhoozi baali bakwataganira ddala nnyo ng'era ajja kusobola okuekisecutinga oba otteeka mu nkola ebiragiro bya Muhoozi kyovala nti Tibuhaburwa era gwe yali best option okubanga ateeka mu kifo ekibaddemu ate mutabani we Muhoozi Kainerugaba. Kaliko PROJOURN media liking, commenting, and subscribing.